Sedero n'okumanyi kuba kulyawo kukomera bwabeeranga n'okumata g'Abaganda omuzeezi obuunya kati edda baddiranga ensigo z'ensujju ne baziteeka mu kibatu ky'omugenzi oba omuvubu n'ajjamu ebiri ebyo n'abigaaya n'abifujja ku bannamwandu abasajja b'edda babeeranga n'abakazi bangi oyo bwe bigwako nga onamutwala ng'amuwasa oyo eyakikolanga yabanga ategekeddwa okubeera omusika naye nga muganda we edda basikizanga ne baganda b'abantu balongolomu namukabangawo era tekiyita okulumira empambo okulumira empambo nkiyonyodde okulumira empambo kubanga empambo z'ensigo z'ensujju bwe ziba mbisi wabula bwe zisiikibwa zifuuka nteekera era ziriibwa ensigo z'ekiryo kigambibwa nti zirimu ebirungo bingi zirimu zisiiki n'ebirungo ebirala ekyo nakyo kyekimu ku bikolebwa mu kutembatema kigambe mu nakyo kimuziyiza okunya abamu muteeko kinusu naye simanyi sayansi wa kinusu ekyo ate abo baba bamutadde mu ngalo ekinusu bakikozesa bingi bayinza okukimuteeka mu ngalo ne bazinga bwe bati kati bamuteekayo emagome nga bamutaddemu ekinusu kigambibwa nti omusezi wajja okumulya agamba nti ndeka nkyabala nsimbi zange nkyabala sente zange oba ne bateekamu empiso mu ngalo nti ndeka nkyatunga miteeka gyange kinakyo kikolebwa oba bamuzinga nange esaafaako kulaba oba ddala naye nga bajjajjaffe bo baaliga bakikola zene gye nakulira nalabanga nga emikolo egyo abakulu abasinga bagikola ku kyalo nolwekyo si kyekyo kibadde mwetaaga ate omuntu bw'aba asikibwa alimutibwa nayitunga enju oba yeemu kisinzira ku setingi ey'amalaalo egali oweeri ojja kusanga ebijja ebimu nga babatunuza eno ate ojja kusanga ebimu nga babatunuza eno ojja okyegendeze bikyukakyuka kubanga baba nga basetinga nga bajjajja b'ekika batakawo kijja batunula eno ate abalala tebajja kubakyusa batunuza eno era baziika bwe batyo nga bakobera enkwajjirira eyo bwetyo kati waliwo kye tuyita okuggyawo ekitayiro okuggyawo ekitayiro bwekuba nti bwe muvudde emagome nga mumaliza okumuteekayo mulagiddewo omusika kibaite okugyawo ekitayiro mukolo gw'amangu bannange mwebale mwenna abatuziikiddeko mwebale kujja mukeereyo naye ono Kimuli Alifunso yadidde oli mu bigere ono ye musikaawe ne mutalinda kuteekateeka lumbe mu mikolo mituufu n'emitendera jjukira waliwo kibaita okutambuza olumbe ne mugenda kuva ku nju olujja olunyiriri omutuba kasolya bwe baabanga baami abaabakulu mu Buganda baatuganga ne Bwakabaka ya munnange tulina olumbe lwa musajja ogundi yafa kubanga liwe nti era tugenda kulaga tubaite okutambuza olumbe naye wano mu kugyawo ekitayiro si we kiri oluva emagombe nga bateeka ku musika era bamulaga musika wa gundi awo olumbe kitegeeza lwa tulukira
okwabizaawo olumbe tekira kuba kirungi era tebakyagala mu Buganda naye oluusi waabangawo ensonga ezibakaka okukola ekyo katugeze nga waliwo embaga ebindabiro okukola ogw'essanyu bayinzanga okulaga omusika kubanga mu Buganda tekyabanga kirungi okubanga wabaawo essanyu ate nga waliwo amaziga agakyaliwo jjukira amaziga gakoma kukwabya lumbe lwetwabya olumba amaziga wegakomaako omuntu aba akoze ki aba afudde kati baba balagira ddala okusika ekyo ne bamanyira ddala nti nno bakikoze eki bakigyewo kubanga singa mukola embaga oba okwanjula nga waliwo atanaba kwabiza lumbe tukiyita okuzza amaziga ku bbali bajja kikubuuza okuzza amaziga ku bbali gwe kukola omukolo ogw'essanyu nga mu lujja oba mu nju mulimu olumbe otanaba kwabizibwa naye era alina emikolo egimukolebwako bw'abanga teyazaala kubanga ekisooka omulambo ogugwe tebaguyisanga mu mulyango bakubanga kituli emanju w'ennyumba era omulambo ogwo tuguyita enderya enderya omulambo gw'omuntu afudde nga tazadde mwana era olumu tuguyita ekirerifa era olumu guyitibwa ekirerifa n'ekituli kiri kye bakubawo kiyitibwa enderya ono akamu kuno omuluma akasinga obukulu omulambo gwe baguyisa mu manju bakuba ekituli baguyisa mu manju ekituli ekyo kiyitibwa enderya bwe bamuyisa ebikolwa ebikolebwa mu Buganda biba n'amakulu ebava bakola bwe bati omuntu aba atuse mu myaka egizaala azaale aleme kuziikibwa atyo mu mbeera eyo kiba kiwa ssomo abasigadde batwale obuvunaanyizibwa kubanga okuzaala musayansi bazaaleyo ku baana aleme okugenda ati ngono bamuziise yenderya atulina kituyita okugenda n'eggogombe nono nakyo kiyinza okujjanga ekisooka tomanya okugenda n'eggogombe kugenda n'eggogombe kati okugenda n'eggogombe kisoko kitegeeza omuntu okufa nga tazadde omuntu bw'afa nga tazadde tugamba nti gundi yagenze n'eggogombe okugenda n'eggogo si gogombe gogonyo sorry egogonyo okugenda n'eggogonyo tuliyita eggogonyo okugenda n'eggogonyo okugenda n'eggogonyo tukiyita kugenda n'eggogonyo omuntu agenda n'eggogonyo yoyo afa nga tazadde kubanga eggogonyo ye kiziro kibi era olumu tugamba nti okugenda n'ekiziro kibi oba okugenda n'ekiziro kibi kiziro kibi era yeggoggonyo eggoggonyo lino nkimanyi musobola okukiteebereza omuntu bw'afa oluusi ye afa yegendedde okwegendera mukimanyi okimanyi ani akimanyi okimanyi mambula kitegeeza omuntu okufa omuntu eyegendedde yeyonoonedde kati weyeyonoonera kino kituta kiziro kibi oba eggoggonyo omuntu weyeyonoonera omuntu afa yegendedde bw'afa yegendedde agenda lino libaite eggoggonyo oba kiziro kibi nti
talina teyazaala n'abaana ku nsi basobola kumulongoosa eggoogoonyo eryo limusigalako bw'aba afudde. Baakiyisa awo mu ngeri ya kisokole nga kirina amakulu gaakyo ekiggoogoonyo ekizibu. Era bwe bamulongoosa eggoogoonyo lino balisula ku kitooke, ekitooke ekyo nakyo kirina erinnya, simanyi oba waliwo akimanyi ekitooke ekyo bwe basuula eggoogoonyo kibeera mu Lugande. Ekitooke ekyo tukiyita nakawanga. Nakawanga ekisuulibwako eggoogoonyo nga kituuse erinnya nga bakiyita nakawanga. Naye nga kibi nnyo okugenda n'eggoogoonyo. Uganda n'okufa ebintu bingi nnyo byosobola okudisikaasingako, bingi nnyo byosobola okulambika, byosobola okunnyonnyola Omuganda n'okufa. Kozi ekibuuzo oli kye yali abuuza ne bagamba nyo kibagamba nakyo ka nkibagambe nkijjukidde kuba kyengenda okuggalawo nakyo kiyitibwa yali agamba nti singa naate yakibuuza taliyo tujja kutumugamba singa omuntu afiira mu kabenje ono naye era alina ebimukolebwako bw'aba aziikiddwa tekiganda bamuziika naye oluvannyuma lw'okumuziika waliwo kye biyita okusengula omuzimu. Okusengula omuzimu kwe kuddirira. Era tusengula tutya omuzimu? Omwana omujjwa afuna emmuli enkalira. Enkalira muzimanyi? Ze ziriwo enkuubiira. Emmuli ezikalidde mu kikolokolo ky'ekisagazi. Afunayo emmuli ezo, enkuubiira nga ziizo zagenda nazo. Kasasitaba za nsobi. Ayinza okufuna 2 oba 4 n'akwata n'omulamulasonga. Afuna omulamulasonga. Omulamulasonga gwe gudiwa? Lwe lwanyi. Olwanyi gwe mulamulansonga. N'afuna n'enkoko. Enkoko empanga. Enkoko bw'aba musajja afuna enkoko empanga. Bw'aba musajja oba enkoko enkazi. Oba bw'abanga omukazi afuna enkoko enkazi. Empanga oba enkazi. Ye enkoko enkazi kugiyita tutya banna? Era tegenda kungamba nseera. Mangula bana bawulira ebintu ebirowoozo gimanyi. Enkoko enkazi kugiyita tutya? Enkoko enkazi bino byawukana. Tulina enkoko enkazi tugiyita ensenyi. Enseera kyetuyita ekijuujulu. Ekigambo ekijuujulu mukikozesa kubawana tuyidengera ekijuujulu. Dengera ekijuujulu. Yenkoko enseera ereetera okubiika. Kati tulina ensenyi. Tulina ensenyi. Tulina enseera. Tulina ekitulazi. Naye okumanya ng'abantu tebalina nsonyi. Okimanyi tulina era n'abaana abawala bayita ebitulazi. Mulengera ekitulazi. Mugamba mulabe ekitulazi. Ekitulazi ebeera nkoko. Mubagambi mubalaba ekitulazi ebeera nkoko. Ensenyi eno lyerinnya lyonna genotamu etegeeza enkoko enkazi. Bweba tennaba kubiikako tuliyita nseera etannabiikako. Ekijuujulu webale nnyo etannabiikako. Naye ng'ekijuujulu yenseera eneetera okubiika. Kyobola sikiwandiise wano naye nga era amakulu ge gamu. Ekitulazi eyabiikako, enkazi nga yabiika, ensenyi nga yabiikako. Enkoko eyabiikako. Oba eyazaalako byerimu. Enkoko eyazaalako. Kati ate weebeera ezadde enzaalo nnyingi tuyita nakizaalizi.
nakizaaliza oba ekisonga. Nakizaaliza oba ekisonga. Yenkoko ezadde emirundi emingi. Ekisonga enkoko ezadde emirundi emingi. Ekolete? Okenda mabere. Sikiraba amagere. Ekiriyo. Erina mabere. Terina mabere. Ngewulise? Ewulika kufuna bugumu. Kati awo bwebeera mulimu byoya byayo oba buyonga. Nedda science abugira kufuna bugumu. Ewulika kufuna bugumu. Kakati enkoko bw'afuna enkoko eri enkazi ensenyi yennyabo byo byabakuyita byo byabagayita liiwo. Kakati agenda awo nyinini awaabudde akabenje n'ayita erinnya nti mugoziita nze omwana omujjwa amala ebibamba nkuddukidde era mukimye nkuzeeyo ku kijja ky'abajjajjaabo ng'asalirawo enkoko bulungi nga omusale guyiika awukuluta. Enkoko erina kuba nzirugavu yebiyita enkoko ya walumbe ne weeba nkazi ne weeba nsajja erina kuba nzirugavu byakozesa emikola egyo. Kigambibwa nti bw'akola ekintu ekyo asitula emmuliziriza eyasibye obulungi mu mbugo n'omulamula n'atwala ng'amaze okulangiriza ebyo n'agenda ku kijja ebafuna bye babisimba omulamula bagusimbawo n'emmuli ne baziziika awo awantu. We baaziika wennyininyini we babisimba kubanga baba bamuziika. Omuzimu guno guba guddiziddwa ku kijja tebalina okusengula omuzimu kubanga bw'oba ekikola kiwanuzibwa nti omuzimu guyinza okuba tawaanya ab'ekika. Nafiira wano, emmotoka zintomerera wano, emmotoka buli eyitawo entomera kibyakozebwa ku kabenje. Olugoye lyafiira baalufuna ne baluzaawo nyini we yagwira akabenje. Bisobola okuba ebimu kubisibwamu enkuubiira ziri naye nga n'embugo nazo zibaawo. Kisobokera okuzitowa kuba gwo guba guggibwawo gusigalawo awo waafiiridde gusigalawo. Kasamba mutuukiriza akalombolombo sikitegedde kyogamba nga bamaze okugujjawo nga muzimu gwola mu bitu. Ngabula bwoba olyawo nga waliwo obulombolombo obutatuukirizibwa omusimu Atanasi obwedde oliwa Atanasi siye mukusaya lwakitwamuyise budazimanyitalio yakuwa notisi ze twakola nga temuliiwo